Abaana abakedde okuzannya okumpi n'ekidiba kino be bagudde ku mulambo gw'omwana ono ow'emyaka 2 n'ekitundu. Desire Nantongo yabula okuva mu maka ga jjajjaawe Mary Nabire ku bbalaza era okuva olwo abadde anoonyezebwa. Nantongo abadde abeera ne jjajjaawe okuva nga wa mwaka 1 n'ekitundu. Bazadde be Eva Najemba ne Fred Balyejjusa lwe bafuna obutakkaanya ne baawukana. Maama abaana mbadde mbagala saabalekawo mu bubi. Omulambo tegusangiddwako biwundu byonna wabula kiteeberezebwa nti omwana ono yandiba nga yakoleddwako ettima nti kubanga abadde akaayanirwa abasajja babiri. Amaka omwana ono mw'abadde abeera gesudde akabanga ne wasangiddwa ate nga waliwo ensiko nga kiteeberezebwa nti abadde tasobola kwetwalayo yekka. Mwana wange nadduka n'enzija eno ku lusi tubadde tukimayo bulijjo amazzi enkeera yaayo n'enzija n'ensibaawo ente n'ensomba amazzi awo nga mpa ente amazzi jjo abaana baasiibye bakimeena amazzi tebaalabye ku mulambo gwa mwana. Embwa ya poliisi ereeteddwa okuwunyiriza naye terina kinene kyeyambye kubanga ekifo kibadde kimaze okulinnyirirwa abatuuze. Okusinziira nka physical examination nga poliisi tugezaako okukola ki ku examining omulambo tugwina ki gwina injari yonna ebitundu byonna gy'ebiri olulumi gye ruli even the private parts zonna zonna gye ziri kakati tugezezaako tuleese embwa ya poliisi mugirabye kakati embwa ya poliisi tesobola kukora kintu ky'amaani mu mazzi. Poliisi omulambo egututte mu ddwaliro e Mulago okwongera okwekebejjebwa n'okuzuula kiki ekyasse omwana.